Egwanga elia DR Congo, egwanga elia DR Congo, limaze okuwa President Museveni olukusa. Bamaze kukiriza President Museveni okuyingirayo asobola kubanga kuba abayekera ba ADF. Aba wanga lia wali mugwanga elia Congo, webasinzira, nibasobola kubanga batusa obulumbaganyi kugwanga yafe elia Uganda. Era bomu zonna ezibadde zijazi watu kila mubitundu bye gwanga ebyenjawulo. Government ne bitongole bya security bade batugamba nti abayekera ba ADF abawangalira mu Congo bebali emabega wa bomu zino zonna ezibadde zibwatuka. Era emabega kwa President Museveni yavayo na gamba nti singa egwanga erya Congo likiriza obalimuwa olukusa ye asobola kuba abayekera ba ADF namanya nti ekyo nakyo kiwedde. Emabega kwa President Museveni yagamba nti singa tukwataganira wamu negwanga erya Congo nibamba olukusa zimba nsobola kuba abayekera ba ADF nitumanya nti ekyo nakyo tukijjewo kubanga tusobola kuyingira mu Congo nga tebakuwadde olukusa mba mwine okutula ku round table abasajja bakirize nti yes jangu okuwe obusajja era kati ekiriwo President Felix Tshisekedi President w'eggwanga erya DRC amaze okukiriza na gamba nti President Museveni agende akube abasajja kuba ekiriwo bana abasajja ba ADF tebatusa obulumbaganyi kugwanga lyaffe erya Uganda lyoka era ne Congo naye bagitawanya. So President Museveni baba abakubye kiba fena tubatufuna mu Congo eba efunamu negwanga erya Uganda liba lifunamu era yesonga lwaki negwanga erya Congo likiriza omusajja asobola kubanga ayingira mu Congo akube abayekera pa ADF tumanye nti ekyo nakyo kiwedde kubanga esawa zino bannayuganda tebakyebaka bali ku pressure ya manyi. Abantu bafiriddwa obulamu bwabwe mu bomu ezibadde zizibwatukira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era yesonga lwaki President Museveni yagamba nti ye asobola kuba abasajja bannamanya nti abajjewo singa eggwanga lya DRC likiriza. Ebbanga liwezeko bukyanga President Museveni ayingira ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga bana bayekera babaddewo aba ADF nga batawanya nga bageza kutawanya emirembe gy'eggwanga lyaffe erya Uganda. So kakati ekyo baba kimanyi nti asobola okukikola yenga President Museveni kuba aina amaje aina buli kimu agamba nti ye aina basajja be aba UPDF abeesiga era agamba nti bwaba batumi ku operation teyinza gaana aina basajja be abakabi mu UPDF era yesonga lwaki agamba nti ye abasajja agenda kusobola okubanga abakuba tumanye nti ekyo nali kiwedde ye President Yoweri Kaguta Museveni ow'eggwanga erya Uganda omukulembeze waffe owakabi. Tebazi uji kwetu chaliu kulaba nti nafe tukutusako esonga ezenja ulo. Tovako ilagwe atanaba kusubscribinga, subscribinga unjigene kukadeka notification. Usabulu kupango funa updates zon na wanukumukutu Tebazi uji. Nawe aina opinionio. Gena mcomment section o commentinge kusonga nga weziri. Gwaina business platform ya amanyi weri Tebazi trainer platform. Ila business yo tuja kusabulu kulaba nti tuji promotinga. Abantu bamanyi product jyo tunda. Kukasente akasamu. Wapala cho ino kola kuba kunamba yesimu 0708-214875. Tulawenti bulichimuchi tambla bulungi dala wano kumukutu Tebazi UG.